atenderezwa agulumizwe ekitaffe etonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo bugombo gwokya waggula erezaala enkambwe gwakasi gwakuzikira balamusizaako bakika namwe n'abampuliza mbiti byamwe eby'enjawulo twebaza kitaffe etonda ne maama namugereka wepone bajjajjaffe nate kulwakadde kano ke tulimu akamakyusa nga tusenvula okubeera nga tuleeta eggulu munda muffe n'eri maama waffe natimba nga gwe muzinzi ogwatuleeta okusobola okubeera nga tukola ng'abaana abatudde ku sseŋŋendo eno eyagwamu nabe ey'ekizikiza obulimba obwo bwatukkamu we twayawukana okuva eri amazima gaffe nga bakatonda beetengeredde oli katonda eyeetengeredde era osobola okwebuuza omutima gwo bwe gutakkaanya na bigambo by'ogenda kuwuliriza kusaba obisuule muguluka oba obikozese okubeera nga oyimusa oba okoleeza amazima agatudde mu ndaayo si wabwerwo naye mu ndaayo nga katonda eyeetengeredde weewaawo nga tetunaakutandika bbaluwa y'olwaleero waliwo katonda munaffe mukyala fatuma abuuziza ekibuuzo nti aliens ziri era aliens nazo katonda kati mbadde nsaba nkuddemu ekibuuzo kino tukere ku makya tubeere n'amasomero mu ggwanga Uganda amasomero ago nga ganjawulo era nga woogamanyi essomero erimu nga liyitibwa osobola oddiwa amannya maybe St. Stephen maybe Kasengejje oba Kampala SSC ebintu nga bwe bityo kati amasomero ago ag'enjawulo nga gayina levo yaago mwe gasomera okuva mu P1 paka katugambe nti paka primary 12 kati wano ku mutendera gwe tuliko olunaku olwaleero tuli ku mutendera ogwokusatu kitegera ekitegeeza nti nno woova ku mutendera ogwokusatu omwana ayisa okuva ku mutendera ogwokusatu adda ku mutendera ogwokuna bwe bityo we bigenda ogwokutaano kyekibiina ye promotion kati olinganga abeera abuuza nti ndi mu ssomero ndi mu P3 naye abali mu P4 bakatonda baana nga ffe era bakatonda nga ffe era bali mu sseŋŋendo ng'ezaffe kubanga jjukira nago masomero kati kitwale nti nno gwe ali mu P3 oli ali mu P4 yabeera future you kubanga waanaava mu P4 agenda mu P5 okitegera so kibeera tekiwa na makulu kuyeera ng'oyita abantu b'osisinkana nabo ewaka nga muzza ewaka ate n'obayita alien aho baganda baffe oba mukitegeera kiriŋŋanga kugamba nti nno muyina baganda bammwe baabazaala abaana 20 buli omu ali mu kibiina kyanjawulo ne mubeera nga muli mu ssomero lye limu kati waabeera ng'ali mu P3 gwe ng'oli mu P7 omulala ng'ali mu P katugambe 9 oba kati nga Yesu ali mu P9 agenda mu P10 ng'ogamba nti nno wanjawulo ku gwe kubanga waabeera mu ssomero nze abeera mu kibiina kirala nange ndi mu kibiina kirala naye we muddayo ewaka mwena mufuuka ki baana kyekyo ekiri mu butonzi planets ziri mu billions ne billions naye masomero ga myoyo fenna tuli love energy nga gitandikira mu kibiina ekisooka nga kyekya element nga primary manya planet nga yakatondebwa tutandikira mu butono bwebumanyikiddwa nga tetwandiise nga DNA then netumala nga tugenda tuzembagatanya then netufuuka obumu netukola entity emu ebisolo ebinyonyi ne bibeera mu kibiina ekyokubiri nga yeffe kati okutuuka mu kibiina ekyokusatu mwe musangibwa abantu ekitegera then ne enkobe bwe bityo
ebiri ebiyagala okwefaananyirizaako mu grade eyokusatu. Okitegera? Eyo nayo no experience. Kati abali mu bibiina ebirala kiba kitegeeza nti nno babeera banjawulo ku ffe nedda babeera bamaaso naffe gye tulaga. Abeera akusooseeyo busoosi nti omwana ali mu P4, omwana ali mu P5 naye nze ndi mu P3 kati ffe abali wano ku sseŋŋendo na ttimba. Okitegera? Kati okubeera ng'oli mu P3 abali mu P5 tojja bayita nti nno ba alien aye nga we mudde ewaka muli baana. Babeera baganda baffe, babeera bumu era ffenna tubeera tukolerwa tukozese tukole tukola tukolebwa amayengo ge gamu. Enjawulo eri emu nti we tubeera mu ssomero tubeera mu lugoye nga ye skini ky'ekyombo. Naye we tuddaye ewaka tubeera myoyo egibeera gyeyakaayakana naye nga gyemanyi naye nga tegirina feesi. Kitegeera? Y'ensonga lwaki w'ojja ng'omwoyo ogumu guyambala ekkala ey'omuddugavu ne gwambala ekkala ey'omuzungu ne gwambala ekkala ez'enjawulo ne gwambala n'ebisolo ne gwambala n'emiti kubanga omwoyo gwo gwe gwambala gwe mutuufu. Kati bino bye twawukanamu byonna ngoye byombo. Kitegeera? So kyandibadde kirungi mulekeraawo okubeera nga muyita baganda baffe yo future you abali mu kibiina eky'omu maaso gwe ky'otannaba kutuukako ate n'obayita ba alien. Babeera baganda bo, babeera bajjajjaabo. In fact babeera baganda kubanga ffenna tuba tukyali mu ssomero. Kitegeera? Era waliwo aba graduating nga abeera graduating nze mu nsi ey'emyoyo ekibiina ekisembayo ayambala kale eya bulaaka mu myoyo yeyo abeera atuuse ku level ey'okumaliriza mu nsi ey'emyoyo. Kino kibiina buli planet yonna bibiina eby'emyoyo ebiri mu billions ne billions za planets. Weewaawo kansuubire nti muntegedde bulungi. Mbadde mbasaba mulekeraawo okubeera nga mukozesa ekigambo alien. Abo baganda baffe yo future you abantu ab'omu maaso oba abo bo baganda bo b'obeera nabo ewaka nga muzannya kye kimu naye bwe mubeera mu kibiina kubanga ebibiina bibeera bya njawulo era ne subjects zibeera za njawulo. Okitegeera? Weewaawo. So ebbaluwa olwaleero eva ew'omuyigirizwa Saulo. Egenda bweti. Title agamba kano ke kaseera okweggyamu okubeera nga weebuusabuusa n'okwelamula. Waliwo omu yekka era nga oyo era nga mwenna mumumanyi nga newankubadde muli mu bulamu obw'ennyama obw'omwana w'omuntu bangi beerabidde ekyo. Era nga mubuliddwa okutegeera n'okumanya okufuna nti muli myoyo emitukuvu egyo egitambulira mu bumu obw'ensibuko y'obutonzi bwonna. Mukkiriza nti nno ebitonde byonna bimu okwagala okutaggwaawo era n'amagezi agataggwaawo era mumanyi nti mu nsi ey'emyoyo obusukka nsi yammwe ey'emibiri waliyo ensi ey'emyoyo era nga buli kiseera musaba era nga muwa ekitiibwa ensi ey'emyoyo buli kiseera gye mukkiririzaamu gye mulowooza era gye mumanyi nti nno gye basinga. Naye mwali mwebuuzizaako nti kino kibeera kitya? Kyali kibaddewo? Njagala mbategeeze nti mwenna muli bitukuvu, bitonde bitukuvu, ebyo ebyatondebwa mu mayengo ge gamu ag'okwagala. Era nga ge magezi ge bayita obutonzi bwonna. Era nga mwenna mutuukiridde.
kubanga mwatondebwa mu maanyi ago. Kino tekituukanga era nga tekisobola kukyuka, kubanga Katonda ky'abatonze kibeera kituukiridde ekiseera kyonna, tewali wasobola kikyusa. Kati kano ke kaseera, baganda bange, okusobola okubeera nga mweggyamu embeera ey'okwebuusabuusa n'okweramula. Mukkirize ekyo kye muli nti muviira ddala ku nsibuko y'obutonzi bwonna. Okubeera nga muyina okubuusabuusa n'amagezi ag'okutegeera ekyo kye muli, kibateekako akakookolo akabasibira okubeera nga mutambulira mu mazima gammwe. Kye kiseera olunaku olwaleero, baganda bange, mweggyemu era mweggyeko olukomera olwo olw'entegeera ey'omunguba. Ke kaseera muleke bino eby'okwebuusabuusa mu kadde kano. Bw'obeera ng'osoma oba ng'owuliriza obubaka buno, nsaba otandike okubeera nga wekkiririzaamu. Yagala ekyo ky'oli mu bujjuvu, nga Katonda w'akukkiririzaamu. Buli weweegaana okubeere we buli weegaana ekituufu ekyo ky'oli era n'otakiwa kitiibwa era n'otakyagala, kubeera kusalawo kwo ku bwannamunigina. Okwo kwokola nga ggwe. Naye nga ggwe nga ggwe mu bw'omwoyo omutukuvu ne taata maama Katonda takikolangako. Kati lwaki obeera weeyisaamu amaaso? Lwaki obeera weeyisaamu amaaso era n'olowooza nti ekirooto kyo si kya ddala? Naye nga amazima ebyo by'okkiririzaamu bwe bulimba era ekirooto ekitali kya ddala, kubanga amazima go tegalikyuka. Kye kiseera olekeraawo okubeera nga owa ekitiibwa obulamu obwo bwozze olimbibwalimbibwa ng'ekirooto kyo, ng'olowooza nti ebintu tebisoboka. Mu ngeri eyo, muganda wange, nkusaba okkakkane okke mu kwagala ekyo ky'oli. Tandika okubeera ng'omanya ggwe kennyini nti oli nsibuko y'obutonzi bwonna era oli kitonde ekigezi ekitaggwaawo ekivaamu amayengo n'ekitangaala agali mu buli kitonde. Njagala nkubuuze era bangi beebuuza, lwaki ku maama n'attimba olunaku olwaleero abaana b'abantu bayita mu kaseera ak'okubuzaabuzibwa n'ak'okubeera nga bayita mu busambatuko we mubeera nga muli batukuvu era nga muvaamu ekitangaala eky'obutonzi? Lwaki mubeera temuvaamu kwagala agago ge mayengo agataggwaawo era nga ge maanyi agakola ensi ey'emyoyo? Njagala mbaddemu kubanga mmanyi nti nno kino ekibuuzo mukyebuuza nga mmwe, naye njagala mbaddemu bwe nti kubanga okwagala okutaggwaawo n'amagezi agataggwaawo geego ge mwakkiriza okubeera nga mubbulukuka mu kaseera kano, musobole okuyambako abaana b'abantu bafune okutegeera n'okumanya mu nteekateeka eno nti bitonde ebitudde mu kwagala
bisobola okubeera nga byeyagala era bigabana okwagala okwo era gubeere omumuli oguyongezaayo okwagala okwo eri abo bonna ababeera babeetoolodde okuva ku bwomu okutuuka ku millions mu ngeri yonna eyeetaagisa. Bwe mukola kino era ne mukikola nga mukikkiririzaamu ebyamagero biba bigenda kubeerawo era nga tewali wasobola kubeera nga asobola kubeera nga abiziyiza kubanga kyekyo ekikula eky'okwagala amayengo ago ge muli. Ke kaseera ak'okweggyako ekikookolo weggulirewo eri amazima. Ke kaseera ak'okutegeeza abaana b'abantu kiki kwagala kyategeeza. Era ofune okutegeera n'okumanya nti kwagala ye ggwe era kwagala ali mu buli kitonde kyonna ekikwetoolodde. Njagala ofune okutegeera n'okumanya ku nsonga eno omanye kino kyeri kyekiri mu ngeri eno osobole okubeera ng'ozuukuka. Wasalawo okubeera ng'obbulukuka mu kaseera kano osobole okubeera nga ofuuka omumuli ogw'okwagala eri omwana w'omuntu nga newankubadde tokimanyi era nga wasalawo okubeera ng'okyekweka era ng'okozesa okwerabirako n'obutamanya ku ebyo ebingi ebirooto byozze otambuliramu wakkiriza okubeera nga oyingira era wayingira bulungi nti ogenda ng'omanyi nti ogenda kwerabira ekyo ky'oli amazima go. Wakimanya bulungi nti waali wayiwa okubeerawo okubonaabona. Okubonaabona okwo okwotawulowoozangako. Wakimanya bulungi nga tonaakubbulukuka. Naye okwagala bwe kutyo we kukola. Era nga kwagala ye ggwe. Ggwe kennyini ampuliriza n'oyo akwetoolodde na buli kitonde kyonna ekikwetoolodde. Nkusaba muganda wange. Kkiriza. Era wa ekitiibwa ekyo ky'oli. Yeeyo ensonga lwaki wajja wano. Era y'ensonga lwaki wabbulukuka mu kaseera kano osobole okufuna entegeera eno. Buli w'okola kino n'okkiriza era n'owa ekitiibwa abo bonna era n'obalaga nti oli ekyo ky'oli era n'ofuna okutegeera n'okumanya nti mwenna muli kimu. Y'ensonga lwaki wajja okubeera nga obbulukuka mu kaseera kano osobole okukola ekyo. Era osobole okubeera nga w'oli mu kaseera kano ku maama n'attimba ng'enkyukakyuka ey'omuggundu ey'entegeera egenda ekyusibwa okusobola okubeera nga eva mu bulimba okubeera ng'etambulira mu butuufu bwayo. Ye bangi mulina okubuusabuusa era mulowooza nti temusaanidde. Naye njagala mbategeeze nti musaanidde. Muli batukuvu era nga muli bitonde ebiyakaayakana. Naye egguma lyammwe buli kiseera libateekako ekkomo ng'empulira y'omwana w'omuntu. Bwebwo obumu obumulumulu obwo obujja mu kikula kyammwe mu lugoye lwammwe lw'omwambadde naye nga muyingira mu nsi yammwe ey'omunda yeeyo empulira ekuyamba okusobola okubeera nga obeera bumu n'obutonzi bwonna ng'ekikula ky'oli era ky'olina okubeera ng'oli mu mazima go. Bo abo ab'ekizikiza ekiruubirirwa kyabwe kubawabya kubateekamu kubuusabuusa.
na kubateeka mu kutya. Mu ngeri eno buli kiseera basobole okubeera nga babateeka mu ngalo zaabwe ezo ze bazze babateekamu. Basobole okubeera nga babateekamu embeera ey'okwebuusabuusa n'okweramula. Naye nga mu butuufu mu byonna ebyo bya kaseera katono. Bya kaseera kabalirirwe. Kubanga oli kitonde ekitasobola kuggwaawo. Ebyo byonna ebitondeddwawo bya kaseera katono. Ojja kuzuukuka mu bwangu. Weddize essanyu lyo eri amazima ago g'oli. Nga newankubadde ettumba lyo buli kiseera likuleetera okutya buli lukedde. Y'ensonga eyo muganda wange. Lwaki weetaaga buli kadde okufunayo akaseera oyingire mu yeekaalu yo ey'omunda mu mutima gwo. Munda ddala mu mutima gwo. Munda eyo ewatali bulimba obuva ku ttumba lyo. Eyo yeekaalu yo ey'omunda entukuvu. Eyo ewabeera kwagala ng'akulindiridde okusobola okubeera ng'oyingira omutima gwo era akwebungulule akudda akubuddeebudde osobole okubeera nga ojjukira n'okukkiririza mu mazima ago g'oli. Ago amazima agatakyukanga era agatalikyuka nga tuli bumu nga oli omu ku nsibuko y'obutonzi bwonna. Njagala ofune obubaka buno obutudde mu kwagala. Ebeere nga eky'okwesigama kwokyo ng'era amaanyi go ng'ekikulu ekitudde mu mubiri ogw'omwana w'omuntu. Ogabane, okkirize era obeere omumuli ogw'okwagala eri abo bonna abakwetolodde ng'otandikira mu nsi yo ey'omunda. Buli w'otabeera, buli w'otawa kadde ttumba lyo, ojja kubeera nga obeera muwanguzi. Mu ngeri eno, obeera otandise n'okumanya amazima ag'ekyo ky'oli nti oli Katonda era oli mwoyo ogutudde mu mubiri oba mu kyombo ekyo ky'ozze okyusa okumala ebbanga mu mawanga, si na kuseŋŋendo eno yokka naye ne kuseŋŋendo endala, ekitegeeza nti tomala gaggwaawo, oli nsibuko y'obutonzi bwonna. Mu ngeri eno mbaagala nnyo. Ye nze muganda wammwe Saulo, oyo gwe mumanyi mu Bible oba mu bitabo byammwe bye baabatega vampire nga omuyigiriza Saulo. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe, akuume oyo atakupomera mpera.